mu mawulire agaliwo agaakagwawo oyo yenna anaasangibwa ng'awandiise ku ssente nti oba vote for President Yoweri Kaguta Museveni oba vote for Bobi Wine agenda kusibwa mayisa. Tujjukira bulungi nnyo bantu bangi nnyo ababadde bawandiika ku ssente ensangi zino era n'abamu twabalabyeko wano ku Uganda News Updates ng'omu ku bo ye Presidential Advisor waffe owa ghetto era nga bamuyita Jennifer Full Figure n'abalalalala bangi abaamulabiddeko ne batandika okubeera nga bawandiika ku ssente z'e Uganda nga bawandiikako ebigambo vote for Bobi Wine, vote for President Yoweri Kaguta Museveni. Naye oluvannyuma lw'ebyo byonna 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 Bank of Uganda eyisizza ekiragiro oyo yenna anaakwatibwa nga awandiise ku ssente ng'atyoboola eddembe lya ssente agenda kuba asibwa mayisa era agenda kuweebwa emyaka n'emyaka ng'ali mu kkomera. Kwegamba ssente babadde bazifudde ekitagasa, ssente abantu babadde bazoonoonye era ekitiibwa kyazo babadde bakimazeemu. Kakati Full Figure naawe gwe kennyini omuntu omukulu Presidential Advisor, lwaki wawandiise ku ssente zino? Bino tebiva mu nze naye byavudde ku comments ezavudde ku Uganda News Updates wano nga nkupostinzeeyo ng'oli mu kuwandiika ku ssente nti vote for President Yoweri Kaguta Museveni, kyokka ate oli Presidential Advisor, lwaki tewasoose kulowooza gwe nga Presidential Advisor n'olowooza bulungi nga tonnaba kuwandiika ku ssente ezo? Kubanga okimanyi bulungi nti kimenya mateeka, lwaki wawandiise ku ssente ezo? Kugambye nti bino tebiva mu nze wabula biva mu comments zonna ze nsomye ku video gye nashyalinze wano ng'oli mu kuwandiika ku ssente. Kakati ne Bank of Uganda evuddeyo mu bukambwe. Presidential Advisor waffe Jennifer Full Figure onakkiriza okugenda mu kaguli olw'okuba wawandiise ku ssente oba nedda? Okyali ku Uganda News Updates, ky'oba olina okunkolera nyiga akagambo subscribe, osubscribinge, okomentinge, ate olikinge. Mwebale nnyo, mwebale eddala. Nsigadde nze Roger Maloboozi.